afe Yesu nkusindika okutandika ate nkusindika okukola ate nkusindika okulakulana. Katonda agaziye ensalo zo alwane n'abo batusanga nga tuli mu lugendo ne beefuula abatumanye ennyo ne batandika okutulwanyisa. Abakulwanireko abo bonna abawakana nawe yabawakana nabo abaloga eddoga kuterewo engabo nga zikoma kuli ne zigwa eddogo nga likoma kuli ku ngabo ne ligwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Akukulembere Mukama ng'omuliro ogwokya akuwonye ekintu kyabe wammwe obutakola obutakulakulana obutagaggawala akikuwonye mu linnya lya Yesu. Kabaka w'abakabaka mu kaseera kano tuwayo okwegayirira kwaffe mu ngeri ey'enjawulo, tuwayo okusaba kwaffe mu ngeri ey'enjawulo, tuwayo ekisiibo kyaffe taata mu ngeri ey'enjawulo. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo abasajja n'abakazi gye bali abayimiridde nga bagamba zino ennaku 14 ez'omwezi guno nteeka ozisiiba. Mukama wange taata obaviireyo, weerage kabaka w'abakabaka, weegulumize Mukama. Ekitiibwa kyo kye kiba kirabisibwa. Ffe tukkiriza ddala nti obwakabaka si bwa Setaani bubwo, obuyinza si bwa Setaani bubwo. Ekitiibwa Setaani talina wadde akatonyeza ekitiibwa kikyo. Mukama wange taata laga obwakabaka bwo gye tuli abakunoonya, laga obuyinza bwo gye tuli abakunoonya, laga ekitiibwa kyo gye tuli abakunoonya. Weerage Katonda w'ekisa, weerage eri omukazi gwe batasuubira nti osobola okweraga gy'ali. Nzijukidde namwandu gwe bali basekerera ng'abaawola ssente omwami we banoonya abaana okubatwala okubafuula abaddu mu bassekabaka ekyokubiri. Katonda w'ekisa ekingi n'akaabirira Erisa n'aga nti Erisa nabbi wa Mukama omuddu wo baze yafa naye yaleka ebbanja, katowa ebbanja ze agenda okwetwalira abaana okufuuka abaddu. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo waaliwo akantu katono nnyo. Bayibuli ega nti waaliwo amafuta mu kasumbi naye nga butono nnyo nga bulinga obutalina mugaso. Omusajja wa Katonda n'amuga nti genda weyazike bingiko oluvannyuma otulule. Bw'onoomala okuttulula osasule amabanja gonna agakutawaanya mu kantu ako akatono taata mwe mwava. Ekisa bwe kityo kyenva nkwegayirira kabaka w'abakabaka ono omukazi bonna baali bamusuddewo baali bamulese, naye nkwegalira kitange omulungi ne bano be basuddewo ne mu mulembe gwaffe be balese mu mulembe gwaffe. Abatoba n'amabanja nga si be baagalya n'okugalya, abatoba n'amabanja nga be baali beeyimiridde baabaddukako, abatoba n'amabanja nga baali bagajjayo okusasulira abaana fiizi n'abaana tebaabisomaayo ate emirimu nagyo jaggalwawo ate nga sente zirina okuddizibwayo. Obaviireyo Mukama wange taata, ogabire omukisa gwa kantu akatini ennyo kazimbulukuke Mukama okugyawo amabanja. Wabeerewo obujulizi kabaka w'abakabaka. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo bw'oba wakyalidde omuntu bena bitereera, bw'oba wasinkanye omuntu bena bitereera. Wabeerewo ogwosisinkana Mukama mu nnaku 14 ez'ekisiibo, wabeerewo ogwosisinkana taata mu ngeri naye gy'aba tasuubira. Weewaawo tusaba, weewaawo tusiiba, weewaawo tukkiriza, weewaawo twegayirira, naye omanyi okukola. Ffe nyini ne tukonfesinga nti ekyo ekibaddewo kiri beyond what we expected, kiri beyond what we prayed for. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo okole ekisukkulumye ku mukazi ono kye yeegayiririra, okole ekisukkulumye ku mwana ow'obuwala kye yeegayiririra, okole ekisukkulumye ku mwana ow'obulenzi kye yeegayiririra, okole ekisukkulumye omuvubuka kye yeegayiririra, okole ekisukkulumye kabaka w'abakabaka omusajja kye yeegayiririra, okole ekisukkulumye Mukama wange taata. Siwulirangako munda yange ng'eriyo bangi abasiibyenga ku mulundi guno, siwulirangako munda yange ng'eriyo bangi abalina essaala etokote ey'okwegayirira okubajja mu matigga. Mukama wange taata nga bwe nkiwulira ku mulundi guno, naye kabaka w'abakabaka oyinza nnyo okukola okusinga be tusaba. Tukwegayirira Mukama waffe taata, buli omu nga bw'aboyiringa munda, buli omu ng'omuliro gwawulira munda ye ogw'okusaba obuyambi, ogw'okusaba ekisa,
ogw'okusaba amafuta, omuliro ogwo ogw'okusaba omukisa, omuliro ogwo ogw'okwewaayo nga bwe bateewangayo kabaka w'abakabaka. Nkwegeredde Mukama nge Taata, surprise everyone. Buli omu mu surprising Mukama. Okole ebikulu nga bw'otobikolanga. Okole ebikulu mu ngeri eyewuunyisa. Okole ebikulu kabaka w'abakabaka. Waberewo omusajja ajulira nti ye Sara yo yajjanga yange. Waberewo omukazi ajulira nti ye Sara yo yajjanga yange. Waberewo omuwala singo oba omuvubuka ajulira nti ye Sara yange. Mukama nge Taata, omwezi guno ogw'omwenda otukwate ku mukono kabaka w'abakabaka, guveemu entandikwa. Mukama nge Taata, eggwanga olijje mu matigga, abantu sekinoomu obajje mu mitawaana. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo wagamba nti neerondedde kabaka, wagamba Samwiri nnabbi nti mmaze okwerondera kabaka, genda omufukeeko amafuta. Mukama nge Taata, mu kaseera kano ensi eri mu katerekero mu kabbinkano ka kulonda ng'abantu be babalonda, naye nkwegayiridde Mukama nge Taata, naawe londa. Londa Mukama nge Taata, londa kabaka w'abakabaka, londa mu bakazi abakwegayirira, londa mu basajja abakwegayirira, londa mu bavubuka abakwegayirira, londa mu bawala abakwegayirira, londa Mukama nge Taata mu basuubuzi abakwegayirira, londa mbali ma office ag'enjawulo abakwegayirira. Waberewo obujulizi obuteegaanika, waberewo aga nti yannonda, waberewo aga nti yannonda, waberewo aga nti yannonda. Omwana omuwala Judith Babirye yayimba n'aga nti wannonda mu nsi eno, ng'ebintu byonna bitabuse nga ndi mu maziga meereere, n'aga nti sikyakabaga nnaku kati nkabaga ssanyu. Nkwegerya Mukama nge Taata, olwaleero Mukama abeerewo gw'okyusiza, bw'aliddamu okulabika ng'ayina ezziga, ezziga lye libeere nga si lya nnaku, libeere nga zziga lya ssanyu. Kikole Mukama nge Taata eri abo abali malwaliro abalina kansa. Kikole kabaka w'abakabaka obawonye. We serve the Lord who is in so many forms, and one of your forms, you are a consuming fire, and we are told that unless cancer is burnt, it cannot heal. Heavenly Father, the consuming fire, Yahweh, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, may you react with fire to all diseases, to cancer, to HIV/AIDS, to coronavirus, and to all viruses in the mighty name of Jesus. Taata omulungi ow'ekisa, wabeerewo abantu b'owonya wakati mu kusaba kuno n'okwegayirira, wakati mu kusiiba kuno Taata, wabeerewo abawona endwadde nga tamanyi na ngeri gyemuvuddeko, ababonyebonye nga bakolerera amalwaliro, ababonyebonye buli kaseera ne bawumuggulwa agayiso, amakerenda agafuuka ng'emmere, abantu balina pressure, abantu balina sukaali, abantu balina lusaasi, balina hepatitis, balina buli kirwadde. Katonda w'ekisa ekingi, nzija mu maaso go n'abantu abo bonna, abasibe abali mu makomera n'abalwadde abali mu malwaliro, abantu abali awo nga bali mu ICU. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, amaanyi go ge gabagalabisibwa n'okwewuunyisa abasawo, amaanyi go ge gabagalabisibwa n'okwewuunyisa abafamire, amaanyi go ge gabagalabisibwa Taata omulungi ow'ekisa. Nsaba nga nviira ddala ku kantu akalinga akatini ennyo. Abantu bangi ababadde n'obutulututu, akatulututu ne kavaamu ekizibu ne kafuuka kansa. Kyenva nsaba omuliro ogw'Omukama nge Taata nga guyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu, n'akasubira obusuubizi okubeera akatulututu nako kookye. Mukama nge Taata, amaanyi go gayite mu bakazi, amaanyi go gayite mu basajja, amaanyi go gayite mu bawala, amaanyi go gayite mu balenzi, amaanyi go gayite mu nakawere mu linnya lya Mukama waffe Yesu, amaanyi go gayite mu bawere, amaanyi go Mukama nge Taata gasinkane n'abo abakyali mu mbuto, amaanyi go Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo gasinkane buli omu waali. Mukama nge Taata, abakadde bawonye, bajjajja baffe bawonye, abazadde baffe bawonye, baganda baffe ne bannyinaffe Mukama yonna gye bali bawonye. Kabaka w'abakabaka, wakati mu kwegalira kuno mu kusaba n'okusiiba, efamire ezalogebwa ziteebwe, famire ezalogebwa Taata ziteebwe,
abantu sekinomu abagwa mu kitimba kya Setaani ekyeddogo Katonda omulamu bateebwe wabeerewo obujulizi Mukama nge taata ekidibo ekibadde ku bulamu bwabwe kizikirire kibule mu linnya lya Mukama Yesu okugaanibwa okubadde ku bulamu bwabwe okukyayibwa okubadde ku bulamu bwabwe okulemererwa okubadde ku bulamu bwabwe ebibadde bibalondoola taata bizikirire taata tuyingira mu kisiibo eky'ennaku 14 bulijjo naye kino kibeere ekyanjawulo taata kubanga betuvunuka bwe tuti ne tuyingira Okitoba nga tulengera emyezi 2 egisemba mu mwaka omukisa tuguyolera wano kabaka w'abakabaka otugamba mu kitabo kya Matayo 17 olunyiriro lwa 21 nti wabula ekyengeri eyo tekiyinzika kuvaawo awatali kusaba na kusiiba Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo abasajja n'abakazi abayita mu bintu nga byangeri nnyo abasuubuzi abayita mu bintu nga byangeri nnyo bannannyini bizimbe abayita mu bintu nga byangeri nnyo kabaka w'abakabaka bannannyini projects abayita mu bintu nga byangeri nnyo abaweereza abo ku bugazi bw'ensi eno abayita mu bintu nga byangeri ddala nkwegaridde Mukama nge taata olabisibe kabaka w'abakabaka weegulumize Mukama nge taata gwajjula ensozi ne zitamanya bw'ozivuunisa obusungu bwo lumbagana ebintu ebyengeri Mukama n'omukono gwo lumbagana ebintu ebyengeri Mukama n'amaanyi go lumbagana ebintu ebyengeri taata ebyafuukira ddala ebyengeri obisaanyewo Mukama nge taata oyolese amaanyi agatali ga bulijjo oyolese amaanyi Mukama nge taata buli omu gagenda okujulira nti mbadde sigalabanga oyolese amaanyi Bayibuli ekwogerako nti gwe teweemalaayo ng'atalina maanyi kabaka w'abakabaka katukulabe ku mulundi guno katukulabe Mukama nge taata okusooka kwa byonna ng'oziyiza obubi bwonna omulabe bw'abadde ateekateeka okuleeta ensi yali etidde nga waliwo okubindabindako okuddamu okuggalawo naye Mukama nge taata tulaba ng'ekyo kiwugudde era okiwugulire ddala Mukama nge taata waleme okuddamu okubaawo okuggalawo kyenva nkusaba kabaka w'abakabaka ku lw'abantu bonna Mukama nge taata nga waggule Mukama nga waliwo akalembereza n'ekitangaala kino Mukama nge taata buli omu omuwa omukisa mu kyakola buli omu omuwa omukisa Mukama nge taata abatannaba kudda ku mirimu Mukama babayite kabaka w'abakabaka amakanisa gaddemu gaggulewo amasomero gaddemu gaggulewo mu linnya lya Mukama ffe Yesu na buli bizinesi ebadde tennaba kuddamu kuggulawo Mukama nge taata ogiggule obwengula taata obuggule abali bakola bizinesi nga zikwatagana n'okulinnya ennyonyi baddemu balinye abaali balindiridde nga balina okulinnya ennyonyi bagende bakima obugagga obw'amawanga Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo obugagga obwo obw'amawanga babukime tulangirira mu linnya lya Mukama ffe Yesu nti Mukama nge taata oggulawo ekkubo ly'oku mazzi tulangirira Mukama taata mu linnya lya Mukama ffe Yesu nti oggulawo ekkubo ery'oku ttaka ery'oku lukalu mu kibuga ne mu kyalo tulangirira kabaka w'abakabaka nti ate oggulawo obwengula Mukama nge taata nawulidde ng'ennyonyi zaatandise okuva mu Isirayiri nga zitambula ku byensubuligana mu mawanga amalala Katonda affe bw'okikolera Isirayiri okikolera ne Uganda taata ennyonyi ziddemu zitambule abaali balina okugenda okukola bagende bakole abaali balina okugenda okusuubula bagende basuubule wabeerewo obujulizi Mukama nge taata osumule emirimu Mukama osumule abantu bo taata omwaka oswaze Setaani Mukama abadde atandise okuyiikiriza ensi ng'ensi eyatula ebigambo ebitali bya Bwakatonda ensi ng'egamba omwaka gufudde naye ate nga tuweereza Katonda omulamu omwaka gufa gutya nga tuweereza Katonda omulamu ebintu byaffe bifa bitya Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo n'oyo afiiriddwa ebibye amaanyi wagategulula dda ag'okuzuukira gaziukiza bangi era gazuukiza bingi ne kaakano Mukama nge taata nyimira n'omukazi n'omusajja afiiriddwa ebintu bye oleeta amaanyi ago ag'okuzuukira oleeta amaanyi ago agaddizaawo omuntu oleeta amaanyi ago Mukama ag'okuzuukira kitange wabeerewo obujulizi obuteegaanika weegulumize kabaka w'abakabaka omukazi agamba nti amaanyi ag'okuzuukira ngeetaaga wange eno gatwole mu linnya lya Yesu omusajja agamba nti amaanyi ago ag'okuzuukira ngeetaaga ewange eno gatwole mu linnya lya Mukama ffe Yesu
omuwala aganti amaanyi ago ag'okuzuukira ngeetaaga ewange eno gatoole mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omuvubuka agamba nti amaanyi ago ag'okuzuukira ngeetaaga ewange eno Mukama agakuwe mu linnya lya Yesu gatoole. Omusuubuzi aga nti amaanyi ag'okuzuukira nangirya mu linnya lya Yesu gatoole. Nangirya mu mafuta ne mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Katonda nga bw'ali omulamu azuukize bakasitomazi bo bonna bakomewo, akuwereko ne bakasitomazi abalala, azuukize connections zo, azuukize contacts zo, olabe nga basapply nabo bakweyunira, akuwa abagagga Mukama mu linnya lya Yesu. Emyezi gye tulina okumalako omwaka, Katonda alage nti sitaani tasobola kutta mwaka, kubanga tasobola kutonda mwaka. Omwaka gw'oguddemu obulamu, omwaka gw'oguddemu omulamwa, omwaka gw'oguddemu omunnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Saba Katonda nga bali omulamu, saba Katonda nga bali ow'ekisa, saba Katonda nga bali ow'ebyewuunyo, saba Katonda nga bali ow'amaanyi, saba Katonda nga bali omukulu, saba Katonda nga bali omunene, saba Katonda nga bw'atalemererwa. Bayibuli emwogerako mu Yobu essula ey'omwenda olunyiriri olw'okutaano nti ajjula ensozi ne zitamanya, bw'azivunisa obusungu bwe. Abamu olusozi lwakulemerako ne bwe weebaka era osigala olulaba, otambula n'olaba nga teruganya kubako gy'olaga, bwe weebaka n'olaba nga lukubuutikira, olusozi lukulemeddeko. Njogera ng'omusajja wa Katonda mu mafuta ne mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Olusozi lukuveeko, olusozi lukuveeko, olusozi lukuveeko, olusozi lukuveeko. Ogenda okwebaka n'owulira ng'era obuzito okyabulina, omutwe ne gusitula bye gutaasobole, n'owulira ng'olemereddwa ebirowoozo ebingi, otula ne tukubula, n'engeri gye weebakamu togimanya na kugimanya. Ogenda okugira oti n'ogamba oba namaze ne neebaka ntya. Nsaba Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, Bayibuli gweyogerako nti ajjula ensozi ne zitamanya, bw'azivuunika n'obusungu bwe. Mu Yobu essula ey'omwenda olunyiriri olw'okutaano, amaanyi ga Katonda oyo ge gatte n'omukazi ali bw'atyo ngo emisana olaba ensozi, ekiro laba ensozi njereere. Amaanyi ge gatte n'omusajja oba omukazi omulokole n'atali mulokole. Ensozi z'obadde olaba emisana ng'oziraba n'ekiro, emigugu gyonna gy'obadde weetisse, Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo agikuwonye. Bayibuli etugamba mu Zabbuli ey'amakumi 22, Zabbuli yakumeka eyo, Zabbuli Bayibuli etugamba mu Zabbuli, kabaka w'abakabaka nyamba ompa olunyiriri gw'okiŋŋambye. Bayibuli egamba nti cast all your burdens unto the Lord and he will sustain you. Omusindikirizenga emigugu naye anaakuwaniriranga. Zabbuli 55:22, Zabbuli 55:22, Psalms 55:22. It says that cast all your burdens unto the Lord and he will sustain you. Zabbuli 55:22, emigugu gyo gisindikirizenga eri Mukama naye anaakuwaniriranga. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, abantu bana batakyebaka Mukama olw'ensonga ezitali zimu. Mbakwatirako Mukama nge taata, emigugu tugisindikiriza gy'oli kubanga gw'osobola otuwanirira. Emigugu tugisindikiriza gy'oli kubanga Mukama gwagisobola. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, we cast all our burdens unto you, Father. May you help that woman, may you help that son, may you help that daughter, may you help that man, in the mighty name of Jesus. Emigugu gyo gisindikiriza eri Mukama. Njagala okuwayo eddakiika nga 5 yogera ku migugu egibadde gikutawaanya, gisindikiriza eri Katonda. Mbadde ntudde ng'olunyiriri olwo silusabiramu naye Mukama lundeetedde. Zabbuli 55:22, emigugu gyo mugisindikirizenga eri Mukama naye anaabawaniriranga. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, wulira abasajja nga baatula emigugu gye babadde balina mu bulamu bwabwe. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, wulira abakazi nga baatula emigugu gye babadde balina mu bulamu bwabwe. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, wulira abavubuka nga baatula emigugu gye balina mu bulamu bwabwe. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo,
ulira abaana ab'obuwala nga batula emigugu gye basitudde Mukama egitali gyabwe kabaka w'abakabaka mu linnya lya Mukama waffe Yesu abamu gyalekerawo n'okubeera emigugu ne bifuuka ebikoligo nangirya mu linnya lya Yesu ekikoligo Mukama akikutule ku bulamu bwo nangirya mu linnya lya Mukama waffe Yesu ekikoligo Mukama akikutule ku bulamu bwo nangirya mu linnya lya Mukama waffe Yesu ekikoligo Mukama akikutule ku bulamu bwo kabaka w'abakabaka kitange gwenyimira amaaso nga mpeereza bulijjo ulira Mukama nge taata bakukoola ulira kabaka w'abakabaka bakusaba ulira Mukama nge taata aba bafukamidde wansi abayimusiza emikono nga baga nti newaddeyo taata nyambulamu ekikoligo taata nyambulamu ekikoligo taata nyambulamu ekikoligo kabaka w'abakabaka batunulire abali mu Eastern Uganda Mukama batunulire abali mu Western Uganda Mukama batunulire abali mu Northern Uganda Mukama batunulire abali mu Central taata batunulire abali ku Solo Television Mukama nge taata abali ku Solo Television ku free to air obatunulire Mukama nge sebo abali ku Solo Television Mukama nga bali ku Go TV obatunulire Mukama nge taata abali ku Solo Television taata nga bali ku platform ya Zuku obatunulire Mukama abali mu region yonna Tanzania Kenya abali Mukama nge taata Malawi Zambia abali Mukama nge taata mu Rwanda abali ku Azam kabaka w'abakabaka abali ku Azam platform ku Solo TV Mukama nge taata obatunulire Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo yamba abo Mukama nge taata abali ku DSTV channel 373 Mukama nge taata gwempereza obatunulire kabaka w'abakabaka ensi abamweroza bamalayo nenga babonabona bobonyi ensi abamweroza bamalayo nenga bali wakati mu mitawaana ensi eroza nti bamalayo nenga bambayina n'emisango mu kooti kabaka w'abakabaka yingira mu nsonga z'abantu bo taata yingira mu nsonga z'abantu bo mukowolenga bw'omugati Mukama yingira mu nsonga zange mukowole kabaka w'abakabaka mukowole Mukama mukowole Katonda omwesigwa mukowole Katonda w'ekisa mukowole Mukama mugambe yingira mu nsonga zange mukowole kabaka w'abakabaka mukowole Katonda wa Ibrahim Isaka ne Yakobo mugambe taata yingira mu nsonga zange nkwegayiridde kyogere mu lulimi lwo kyogere mu lulimi lwo kyogere mu lulimi olukwanguyira kyogere mu lulimi olukwanguyira kyogere mu lulimi olukwanguyira kyogere ye Katonda w'ennimi zonna n'amawanga gonna yogera ne Katonda mwegayirire mugambe Mukama nkwegayirira yingira mu nsonga zange Bayibuli egamba ne tusaba nga twegayirira nga tetubuusabuusa mu mitima gyaffe ekyo kye tusabye mu buli ngeri yonna tukkirize nga nti tukiweereddwa era stage eddako yakukifuna wegayirire Mukama wegayirire Katonda omwesigwa wegayirire Katonda awulira okusaba wegayirire oyo atasosola mawanga wegayirire oyo atasosola mu bantu ayogera mu Matayo essula y'omusanvu onyiri olw'omusanvu n'olw'omunaana n'aga nti buli asaba aweebwa n'aga nti buli anoonya alaba n'agamba buli yeyanjula aggulirwawo n'aga nti musabe muliweebwa n'aga nti munoonye muliraba n'aga nti mweyanjule muliggulirwawo mukonkone muliggulirwawo kabaka w'abakabaka abaana b'Omukama nge taata bali mu maaso go bakwegayirira mu kaseera bwe kati taata oleeta obulokozi Mukama oleeta obulokozi kabaka w'abakabaka n'omukono gwo ogw'amaanyi ssebo wabeerewo omuntu ajulira nti nze nalokokedde mu ssaala eyo si kulokoka bulokozi okwokuwona geyeena naye okulokoka taata okwokuwona emitawaana taata tugisindiikiriza eri gwagisobola Zabuli 5:22 Zabuli 5:22 Mukama emigugu gyaffe Bayibuli etugamba tugisindiikirizenga gy'oli onootuwaniriranga Mukama onootuyambanga kabaka w'abakabaka uli abasajja n'abakazi Mukama nga basindiikiriza embeera eri gwagisobola nga basindiikiriza embeera eri gwatalemererwa Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo omwoyo gw'obwavu taata gutuwonye abooluganda yongeramu essaala ng'ogobaganya omwoyo gw'obwavu
Abooluganda yongeramu essaala ng'ogobaganya omwoyo gw'obwavu. Abooluganda yongeramu essaala ng'ogobaganya omwoyo gw'obwavu. Gobaganya omwoyo gw'obwavu. Gobaganya omwoyo gw'obwavu. Bayibuli egamba mu kitabo kya Makko 16 olunyiriro 17-18 ti obubonero buno bunaagendanga n'abakkiriza banaagobanga emizimu mu linnya lyange. Abanga omuzimu gwakuyingirira buyingiriza ogw'obwavu gugobe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bayibuli tegamba nti obubonero bunaabeeranga n'abakkiriza nga bamaze emyaka mu kukkiriza. Apaana. The moment you believe, you be empowered to cast out demons. Nangirya mu linnya lya Yesu. Katonda akwambaza amaanyi buli kyogoba ng'okyatudde kigendere ddala. Mukama akwambaza amaanyi buli kyoyatula ng'okigoba kigendere ddala. Goba omwoyo gw'obwavu. Goba omwoyo gw'obwavu. Olwaleero tusaba nti amakanisa gaggulwewo. Olwaleero tusaba nti amasomero gaggulwewo. Nene babaga nti bagguddewo amasomero. Toyina kyakuwaayo, toyinaawo kyakuyambisa baana. Nemmere obakambake. Katonda yakuwa abaana ayinza obutakuwa bugabirizi. Naye omwoyo gw'obwavu gwe gwayingira. Togayalira mu dakiika ze tulimu. Obanga oli mulokole obanga toli mulokole. Lagira omwoyo gw'obwavu gugende mu linnya lya Yesu. Lagira omwoyo gw'obwavu gusiriire mu linnya lya Yesu. Lagira omwoyo gw'obwavu guzikirire mu linnya lya Yesu. Lagira omwoyo gw'obwavu gugende mu linnya lya Yesu. Goba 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 goba. Abamuwa gwo wakati mu bwavu. Saidi ya mama baavu. Saidi ya tata baavu. Neje wabasana bo baavu. Nangirya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omuliro guve mu ggulu ng'Eriya yaguyita. Gwokya obwavu obwakwetoolola okuva eruyi n'eruyi. Nangirya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omuliro guve mu ggulu ng'Eriya yaguyita. Gwokye mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Obwavu obwo obulondoola. Obwavu obwo obugoberera. Obwavu obwo obwayonkebwa. Obwavu obwo obuva ebukojja. Obwavu obwo obuva ebusenga. Obwavu obwo obugoberera. Nga neyakwagalako yakusiiga bwavu. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuyita omuliro ogwokya omwoyo ogwo. Tuyita omuliro ogwokya omwoyo ogwo. Bayibuli eyogera mu Luka 12:49. Yesu ng'agamba nti najja kusuula muliro ku nsi. Obanga gwaka nkyayagala ki? Abooluganda ebintu ebikwatagana ne Sitaani biwulira olulimi lwokka. Olulimi lwe biwulira baluyita muliro. Ebintu ebikwatagana ne Setaani biwulira muliro gwokka. Kyenva mpita omuliro mu linnya lya Yesu. Kubanga era naye tiyajja kubiwembejja. Mpita omuliro mu linnya lya Yesu. Omuliro ogwokya amabanja. Mpita omuliro mu linnya lya Yesu. Omuliro ogwokya obwavu. Mpita omuliro mu linnya lya Yesu. Omuliro ogwokya embeera ey'embi. Embeera ekutambulirako. Embeera ekulondoola. Embeera ekugoberera munova mu zooni n'oyingira zooni endala. Opangisiza amayumba ogamazeeyo. Bwe wali wenkana nabo bonna bazimbadde ennyumba. Oliko obwavu obukutambuza nga tosetolinga. Ng'obaganya omwoyo gw'obwavu. Ng'obaganya obutasetolinga. Ng'obaganya omwoyo gw'obwavu. Ng'obaganya obutakulaakulana. Ng'obaganya omwoyo gw'obwavu. Ng'obaganya ebisiraani ebirondoola. Ng'obaganya ebisiraani ebigoberera. Ng'obaganya ebisiraani by'ekika. Ng'obaganya ebisiraani ebyeyo gye wazaala. Ng'obaganya ebisiraani ebyabo abaakuzaalamu. Ng'obaganya ebisiraani ebyabo bwe wazaalibwamu. Mbigobaganya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda affe omulamu ayogera mu Yeremiya essula eya 23 olunyiriro lwa 29. Abuuza nti ekigambo kyange si muliro. Abuuza nti ekigambo kyange si nnyondo. Ennyondo eyasaayasa olwazi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Embeera yakwesibako neefuula ng'olwazi. Abange tulina olwazi lumu ye Katonda waffe. We recognize and recognize only one rock. The rock of ages. The rock of ages is our Lord. The rest is nothing. Kyenva nsaba mu linnya lya Yesu. Ennyondo ya Mukama eyaseeyase ekibadde ekyefudde olwazi. Eyaseeyase ekibadde ekyefudde olusozi. Ennyondo ya Katonda abeera omulamu. Eyaseeyase ekibadde ekyepanka. Eyaseeyase ekikulumba ne mu birooto. Abamu ofuna n'ebirooto ng'ebintu bigamba. Ne bw'olikola okwenkana watoligaggawala. Ne bw'olikola okwenkana eki togenda kufuna kirungi. Abamu walinnya n'ennyonyi naye ebirooto ebibi bikusanga eyo. Nombagana mu linnya lya Mukama waffe Yesu.
omwoyo oguleeta ebirooto ebibi Mukama gwokye. Atugambye nti ekigambo kye muliro. Yeremiya 23:29 abuuza nti ekigambo kyange si muliro. Abange bw'olabanga omuliro ogukozesanga ekigambo kya Mukama muliro era tugukozesa kati okwokya ebirooto ebibi. Ekigambo kya Mukama muliro era tugukozesa kati okwokya ebirooto by'oloota ne bakubba. Okwokya ebirooto by'oloota n'ogwa mu batemu. Okwokya ebirooto by'oloota n'ofuna accidenti. Tuyita omuliro mu linnya lya Yesu. Omuliro guli mu kigambo kya Katonda. Togayalira dakiika gye tulina. Katonda nga bw'ali omulamu. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo aveeyo mu linnya lya Yesu yeegulumize. Wabeerewo obujulizi. Wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu. Wabeerewo obujulizi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Wabeerewo obujulizi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda yanukule na muliro. Ebadde bikuzimbyeko akayumba. Katonda yanukule na muliro. Ebadde bikuzimbyeko akasiisira. Katonda yokya akasiisirako obwavu. Katonda yokya akasiisirako endwadde. Katonda yokya akasiisirako amabanja. Katonda yokya akasiisirako okulemererwa. Katonda yokya akasiisirako ebisiraani. Katonda yokya akasiisirako eddogo. Katonda yokya akasiisirako ebyo bye bakusindikira emisana n'ekiro. Katonda yokya akasiisirako embeera embi. Negative confession yana gy'obadde olina ebadde esinziira ku kasiisirako omulabe. Twasoma wali mu Marko 5 ne tukizuula nti omusajja yali abonaabona eyasulanga mu ntaana era nga yeesala amayinja. Si ye yali ayogera. Bwe yali bodde ye bwe yaddusibwa okugenda eri Yesu, waliwo omuzimu ogwali gumwogereramu nga gwegayirira gusigale nga gubeera omwo. Naye Yesu n'ayawula n'amanya nti omuntu ono yawambibwa buwambibwa. Aliko ensiisira y'omubi. Dayimoni zaamuyingira. Ndagira mu linnya lya Mukama waffe Yesu gwaliko ensiisira y'omubi. Emizimu gwe gyayingira nga ne bw'oba oyatula bwavu, ne bw'oba oyatula kufa, ne bw'oba oyatula kulemererwa. Ndagira emyoyo gyonna egyakuyingira gifuluke. Ndagira emyoyo gyonna egyakuyingira gigende. Ndagira emyoyo gyonna egyakuyingira gisaanewo. Ndagira emyoyo gyonna egyakuyingira gizikirire. Ndagira emyoyo egyakuyingira egikulondoola, egikutambulirako eri amawanga, egiremesa empapula zo, egiremesa buli kyogoba. Ngiragira okuzikirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu, kabaka w'abakabaka, Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, mu linnya erisinga amannya gonna. Wabeerewo omusajja ateebwa, ekigambo kino nga kiwunguka okutuuka emitala weeri. Taata kitambulire mu maanyi ago nga Bayibuli bwetugamba mu Marko 5 nti n'owunguka okudda emitala weeri mu nsi y'Abagerasene ng'eri omusajja gw'okima asula mu birooto ebibi, aleekaana, akaaba, eyeetamiddwa obulamu, eyeesala amayinja n'omusumula. Taata Bayibuli egamba n'omusumula mu Ligyoni namba ey'emyoyo emibi egyali gimulimu ne giyingira embizzi nga zisuka 2,000 ne zibuuka ne zigwa mu mazzi ne zifa. Katonda abeera omulamu. Eriyo abantu ng'agamba simanyi muwendo gwa dayimoni zindiko. Eriyo agamba nti nze ebirala Mukama badde abinkoledde ne nnyinakamu bubiri obuntawaanya. Nsaba mu linnya lya Yesu ekigambo kino nga kiwungusa okutuuka gy'oli. Katonda akutaase mwaka okamu bubiri oba 10 oba bumeka. Naye n'abayina Ligyoni ennamba Mukama akusumulule. Abayina Ligyoni ennamba Mukama akusumulule. Mugambe Mukama osumulule. Osumulule kabaka w'abakabaka. Akusumulule. Katonda abeera omulamu. Akusumulule Katonda w'ekisa. Wakati mu kisiibo kino, wakati mu kusaba kuno, wakati mu kwegayirira kuno, bye bakwambaza byonna Mukama bikwambulule. Wakati mu kusiiba kuno, wakati mu kusaba kuno, wakati mu kwegayirira kuno, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, bye bakwambaza byonna Mukama bikwambulule. Omusajja bali bamwambaza ebintu ebizibu ng'abonaabona bubonyibonyi, ng'ababe tebafaayo, nga tewalina muntu amufaako. Bayibuli egamba nti nga ne gye yali abeera tuwakyali ayitayo. Njogera nammwe nga gy'obeera ekkuba omulabe yali ziba. Gy'obeera teri ayitayo ng'alina omugaso gy'oli, teri ayitayo ng'anaakuyamba. Katonda akwambuleko ekintu ekyo.
nsaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu waberewo omukazi akkiriziganya nange Mukama akwambuleko ekintu ekyo. Nsaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu waberewo omusajja akkiriziganya nange Mukama akwambuleko ekintu ekyo. Nsaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu waberewo omuwala akkiriziganya nange Mukama akwambuleko ekintu ekyo. Nsaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu waberewo omuvubuka akkiriziganya nange Mukama akwambuleko ekintu ekyo. Ate waberewo n'obubonero obulaga, obubonero obuteeganika, obubonero obw'enkukunala obulaga nti wawonye, waggiddwako oguntu, wayambuddwako oguntu. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Makko essula ey'okutaano olw'ekumi olw'ekumi n'essatu olw'ekumi n'ettaano neega nti bwe bagenda okujja ne basanga ng'oli abaddeko dayimooni ng'ateredde. Bayibuli ega nti ng'ayambadde, teyakoma bukomi ku kwambala naye ng'asetolinze abadde tasetolinga, tiyakoma bukomi ku kwambala na kusetolinga. Naye Bayibuli ng'ega nti ng'amagezi gonna gamuzeemu. Nangirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu Katonda akukolere kunya akwambulule atakwambaze. Saba Katonda w'ekisa akwambulule atakwambaze. Saba Katonda w'ebyewunya akwambulule atakwambaze. Waberewo emyoyo emibi gy'owona, waberewo emyoyo emibi gy'osumulwamu nga tegikyaddira ddala akusumule mu linnya lya Yesu. Abakunyooma bakulabe ng'osetolinze, gwabadde tosetolinga, gwabadde atambula buli wantu wonna, omwaka ne gugwako ng'opangisiza ennyumba mmeka, otambula tewali akusembeza, tewali akwagala, ne wolinga afunye omukisa era olinawo abakuwalana. Nangirira mu linnya lya Yesu Katonda nga bali omulamu akusetolinge, Katonda nga bali omulamu akwambuleko ebikutawaanya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Akwambuleko ebikutawaanya, amagezi gajje, amagezi gajje, amagezi gajje. Yita amagezi ga Katonda, yita amagezi ga Katonda. Oba bali bakuloga bulozi, bali bakyusa bukyusa okutegeerako ne bakwambaza emyoyo emibi, nsaba amagezi ga Katonda gadde gy'oli. Nsaba amagezi ga Mukama gadde gy'oli. Amagezi ga Mukama tegalemererwa, amagezi ga Mukama buli wabeerawo obuzibu abagayina be bayitawo. Nsaba amagezi ga Mukama. May you settle in the mighty name of Jesus. May you dress the glory of God in the mighty name of Jesus. May you gain the wisdom of God in the mighty name of Jesus. May you gain the wisdom of God in the mighty name of Jesus. May you gain the wisdom of God in the mighty name of Jesus. May you become among the performers in the mighty name of Jesus. Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo, ndabye abawala abazze mu ofiisi yange Mukama nga basitudde engule, nga bakutte awaadi ez'enjawulo ze bajje mu kampuni mu kaseera akazibu ennyo, era basigale babatikira nti bakoze, babawadde awaadi za excellence mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nangirira kabaka w'abakabaka nga bwe ndabye ng'osumulula abantu n'obasumululira ddala. Wabeerewo Mukama nge Taata n'abalala b'ogattako, Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo. Ekisibo kino kibeere kyakusumulira ddala gw'oli wasumulula. Ekisibo kino Mukama nge Taata kibeere kyakutugattako bapya, kibeere kyakutugattako abasumulwa, kibeere kyakutugattako abakumanya, kibeere kyakutugattako abakutegeera. Ekisibo kino kabaka w'abakabaka mu linnya lya Mukama waffe Yesu Taata kibeere kyakusumulula abantu mu myoyo egibakwatidde emyaka n'emyaka. Ekisibo kino Mukama nge Taata kibeere kyakwambulula abantu mu myoyo egibakwatidde ebiro n'ebisiibo. Ekisibo kino Mukama nge Taata kibeere kyakusumulula abantu omwaka ogubadde gulabika ng'omuzibu Mukama gugenda okuggwako nga bayingidde amayumba agaabwe. Omwaka gugenda okuggwako nga bali bagibwako amayumba bazimbidde amalala. Omwaka gugenda okuggwako nga babadde ku bigere ng'emmotoka zaagenda ng'obawadde endala. Omwaka gugenda okuggwako ng'enzigi zeggudde Mukama nge Taata. Wabeerewo boogulirawo enzigi kabaka w'abakabaka. Ndabye group of girls, responsible girls, abakkiriza Mukama, abasabira abasiiba. Ekitongole kye balimu si kyabalokole naye nga bonna buli omu yafunye awaadi, buli omu yafunye awaadi, buli omu yafunye awaadi ne bafukamira nga bazze kwebaza linnya lyo. Taata sinze Mukama nge Taata, nze nkulembera bukulembezi Mukama nembalaga ku Namulondo y'ekisa n'obakolera Mukama nge Taata. Nkundiza ekitiibwa n'ettendo Mukama olw'abo bonna b'okolera, naye olwaleero Mukama wabeerewo abakazi b'ogattako,
olwaliro kabaka wabakabaka waberewo abawala bogattako olwaliro mukamange taata waberewo abalenzi bogattako olwaliro katonda w'ebyewuunyo waberewo mukamange taata bogattako mu linnya lya mukama ffe Yesu mu linnya lya mukama ffe Yesu obambaze mukama bambuleko bye babambaza basenga baabwe bambuleko bye babambaza bajja babamaama baabwe bambuleko bye babambaza mukamange taata abatayagaliza famire zaabwe bambuleko bye babambaza mukama ebimaze ebiro n'ebisiibo bambuleko mukama emyoyo egize nga gyepayiringa emyoyo egize nga gyekuŋŋaanya ebyatandikanga ebyokusaaga kabaka wabakabaka ne bivaamu okudiba kwennyini ne bivaamu okugaanibwa kwennyini ne bivaamu obwavu bwennyini ne bivaamu okubonaabona kwennyini kabaka wabakabaka omuntu ne bwaboneraabonera emyaka emeka osigala okyamusobola abantu nga balemereddwa bayibuli etugamba mu kitabo kya Marko essula 5 nti abantu bonna bali bamaze okulemererwa nga tiwakyali muntu n'omu akwata ku musajja oyo kubanga bagezaako ne balemwa nga ne baba musibisa biki abikutula omusajja nga wasula tiwategerekeka kabaka wabakabaka eyasinkana omusajja oyo Yesu kwegayiridde mukamange taata sisinkana omuwala asula watategerekeka sisinkana omuvubuka asula watategerekeka sisinkana mukamange taata abazadde abalina abaana abasula watategerekeka kabaka wabakabaka sisinkana mukamange ssebo abazadde abalina abaana abasula watategerekeka sisinkana abavubuka abasula watategerekeka katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo bw'oyingira bikyuka taata bw'oyingira bikyuka ssebo bw'oyingira ku kizinga bikyuka bw'oyingira ku kyalo bikyuka bw'oyingira mu nnyumba bikyuka bw'oyingira mu bulamu bw'omuntu bikyuka bw'oyingira mu bizinesi bikyuka bw'oyingira wonna bikyuka mugambe yingira mukamange mugambe yingira bikyuke taata mugambe yingira bikyuke Yesu ayogera mu kitabo eky'okubikulirwa essula ey'okusatu olunyiriri lwa 21 n'olwa 22 kubikulirwa essula 3 agamba nti ndi ku mulyango nkonkona agulawo awulira eddoboozi lyange naggulawo nze ngenda kuyingira gy'ali. Bayibuli eyogera mu kitabo ky'okubikulirwa Revelation chapter 3 verse 20 to 21 and even 22 it says Bayibuli egamba ngenda kusoma ya Luganda agambye nti laba nyimiridde ku luggi neyanjula omuntu yenna bw'awulira eddoboozi lyange naggulawo oluggi n'ayingira gy'ali era n'aliira wamu naye nange awangula ndimuwa okutuula wamu nange ku ntebe yange ey'obwakabaka era nga nange bwe nawangula ne ntuula wamu n'ekitange ku ntebe ey'obwakabaka alina okutu okwokuwulira awulire omwoyo kyagamba ekkanisa. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo yingira mukamange taata yingira kabaka wabakabaka yingira ebyensula bikyuke yingira ebyendya bikyuke yingira mukamange taata ebyenfuna bikyuke tuguddewo mukamange taata okonkonye ku lujja ebbanga ddene tuguddewo kabaka wabakabaka gwagamba nti nziguddewo okuwulirawo ddala mugambe yingira mukamange taata njagala kukolera mu magezi ag'obwakabaka bwa Katonda njagala kuluŋŋamizibwa omwoyo kubanga abalumuŋŋamizibwa omwoyo be baana ba Katonda. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo wulira abakazi bakuyita mu bitundu byonna ebyebusoga mu bitundu byonna ebyebugisu mu bitundu byonna mukamange taata ebya Eastern Uganda mu bitundu byonna mukama ebya Northern Uganda mu bitundu byonna mukama ebya Western Uganda mu Central mukamange taata bakuyita kabaka wabakabaka abali mu diaspora bakuyita yingira mukamange Yesu yingira gwakonkono oluggi yingira mukamange taata yingira kabaka wabakabaka ebikulu bikolebwe yingira mukama ffe taata ebinene bikolebwe yingira kabaka wabakabaka ebyamaanyi bikolebwe yingira mukamange taata yingira kabaka wabakabaka mwanirize kubanga amanye ebyetaago byaffe okusinga bye tubimanyi mwanirize oyo amanye ebyetaago byaffe okusinga bye tubimanyi. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Yokaana essula ya 5 still wali tubadde mu Marko essula 5 weyeyamba omusajja yali asiranye ng'asula mu ntaana asula woola naye Bayibuli egamba mu kitabo kya Yokaana ate essula ey'okutaano nti n'aleka embaga n'aserengeta n'agenda ku kidiba kye bali bayita mu Lwebbulaniya Beesisuda n'asanga abalwadde bangi naye n'alabawo omusajja
yali asiranye ng'amaze emyaka 38 bayibuli ega nti bwe yamulaba n'ategeera nga yakamala ennaku nnyingi. Oyo bw'aba ayingidde ategeera ne by'otamaze kumunnyonnyola mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nangirira oyo Mukama w'amaanyi ayingire mu bulamu bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nangirira oyo Mukama w'amaanyi ayingire mu bulamu bwo, asobola okulaba embeera, asobola okulaba emyaka gy'ogimazeemu nga togyogedde nako, asobola okuyimiriza ekyo ekibadde kitambula nga kiranda nga kitambula naawe. Ayingire mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abeeko byayimiriza, ayingire mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abeeko byakomya, ayingire mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abeeko obujulizi bwakola bwe yatunira omusajja ng'agalamidde ku kidiba nga naye abalala bawona naye nga ye tawona. Naawe obaddeyo nga bangi bazimba naye nga gwe tozimba, obaddeyo nga bangi bazaala naye nga gwe tozaala, obaddeyo nga bangi bakyala banjula bagattibwa naye nga gwe tekikubaako. Nangirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Oyo atunula obutunuzi bw'ati n'ategeera nga waakamala emyaka, n'ategeera nga waakamala ennaku nnyingi, n'ategeera ng'olindiridde essuubi lyo lyatuuka n'okuba nga liriko ebyekwaso. Yagenda okubuuza omusajja mu Yokaana essula ey'okutaano, n'amubuuza nti oyagala okubeera omulamu? Omusajja nga ali mu folofotto, omusajja agagamba munnange ekyokubeera omulamu ky'ombuuza sooka omala okumpuliriza. Nze ekidiba kino bwe kyebimba mbeera wendi, naye abantu bansooka, abantu bano tibayamba, abantu bano tibasaasira. Mbadde wano emyaka 38. Yesu n'amubuuza nti mbuuzizza, oyagala okubeera omulamu? Omusajja byamulema okwanukula okutuuka Yesu lyasaasira musaasire, n'amugamba weetika ekitanda kyove wano mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nsabira omusajja, nsabira omukazi, nsabira omuwala, nsabira omuvubuka, nsabira omulokole n'abatali mulokole abadde ng'asigalira nga ne baba bakubuziza olwaleero nti okyagala okubeera obulungi, osooka n'oleetawo ebibuuziboozi n'ogamba nalinga n'egundi, gundi n'atereera n'andeka, nalinga n'egundi, gundi n'atereera n'andeka, nalinga n'egundi, n'egundi bonna bandekawo, tewali muntu anfaako. Gw'atayambiddwa bantu, nsaba Katonda akusisinkane, nsaba Katonda akusisinkane. Newankubadde nga n'akuwa abantu okuyamba, naye akuwa abantu abali ku oda ez'obwakabaka bwa Katonda, abantu abali ku oda nga bagenda kuyambira ddala, nga bagenda kuyamba abatali kwekwasa nsonga mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Gw'abadde ng'asigalira, abadde ng'asigalira olw'okuba toyina kapito, abadde ng'asigalira olw'okuba toyina likomenda, toyina yanaakusemba, abadde ng'asigalira kubanga gwe toyina kukwata ku mukono, abadde ng'asigalira obadde wagwamu amaanyi. Naye ate munnange waliwo omukazi omu gwe nabadde nsaba naye jjo, mwana muwala actually, n'agamba nti nze natuuka ekiseera ne ŋŋamba Katonda nti obanga oganye okunkolera, olabye nnyo okubanga sijja genda, sijja kuvaako, nze siri kwabo abajja nga banoonya ebintu, naye nabyo mbyetaaga. Naye obanga tookole ng'ate ndi wano mu house of prayer ng'abantu bonna obakoledde. Yaŋŋambye bw'atyo, yaŋŋambye bw'atyo era kwali ku service. Yange nti yatuuka ekiseera n'akola meeting ne Katonda awo nga mu muti ku house of prayer, n'agamba Mukama nti oba ononkolere oba tonkolere, olabye nnyo sigenda kuvaako, sigenda genda. Ne yazze ng'alina bujulizi ng'agamba kati alina poloti ndowooza 5, alina ennyumba z'abapangisa. Katonda yamwanukula, alina ennyumba z'abapangisa, alina ennyumba eyiye, aimprovisinze, alinawo ne ssente. Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waliwo abasajja n'abakazi abajja gy'oli taata nga tibazze ku lwa bintu, bazze lwa kwagala bulamu butaggwaawo. Naye taata nga bakyaliwo olwaleero basekererwa. Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo, kwegayiridde Mukama nge taata, tunulira abantu abo Mukama nga bw'otunulira omuwala bwe yakola commitment n'akugamba nti Mukama kenkubuulire sijja genda, oba toyagala kumpa oba onompa, naye nze siyina gye ndaga. Waliwo Mukama nge taata abatajja kugezesa, waliwo abali mu ssaala eno nga tibagezesa, waliwo abali mu ssaala eno Mukama nga si byakugezaako, nga bamanyidde ddala nti bw'onooba tobawadde basiranye biwedde, naye tibagenda kugenda walala. Bakoowa Mukama nge taata, amakubo amalala bagagezesa ne bakoowa ne bamaliriza nga bazze gy'oli. Kwegayiridde Kabaka w'abakabaka, obakola obulungi obutali butono. Kwegayiridde Mukama nge taata, obaviireyo nannyini kisa. Kwegayiridde Mukama nge taata, laba mu bbanga ttono omuwala oyo omuzimbidde amayumba, omuwadde ebyapa, buli ttaka lyalina lya kyapa,
Oh Katonda abeera omulamu nkwegalidde Mukama nge taata wabeerewo omusajja omulala gw'ogatta ku muwala oyo wabeerewo Mukama nge taata omuwala omulala gw'okikolera wabeerewo Mukama nge taata agamba naye ebisiibo byonna mbisiibye Mukama oba tompulira nze manyinga Mukama owulira manyinga Mukama owulira Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ekisiibo kino nga kikyalina mu ntandikwa wabeerewo bolaga nti bulijjo owulira musuulireyo ekyamagero Mukama musuulireyo ekitereke nsaba Katonda akusuulireyo ekitereke nsaba Katonda akusuulireyo ekitereke saba Katonda omuga nti Mukama nsuulirayo ekitereke drop me a parcel Father in the mighty name of Jesus. Drop me a parcel, Father, in the mighty name of Jesus. Drop me a parcel, Father, in the mighty name of Jesus. Katonda akusuulirayo ekitereke akusuulirayo ekitereke kyentandikwa Katonda akusuulirayo ekitereke akusuulirayo ekitereke kyentandikwa wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu embeera ebadde ey'akaseera akanene Mukama agibulookinga agigalewo mu linnya lya Mukama waffe Yesu nsaba abamalayika mu linnya lya Mukama waffe Yesu batandika okubulookinga buli mukutu ogutakuwa mukisa batandika okubulookinga buli mukutu oguleeta ebizibu batandika okubulookinga buli mukutu oguleeta ebisiraani batandika okubulookinga buli mukutu oguleeta emitawaana batandika okubulookinga ensibuko y'endwadde bagibulookinge mu linnya lya Mukama waffe Yesu bamalayika ba Mukama Bayibuli egamba gy'emyoyo egiweereza mu linnya lya Mukama waffe Yesu nsaba obwakabaka bwa Katonda bulagire bamalayika batandika okubulookinga wonna wonna wabadde ojja emitawaana batandika okubulookinga wonna wonna abadde basibuka ebizibu batandika okubulookinga ebigambo ebyebadde bikuziyiza batandika okubulookinga ebigambo ebyebadde bikulemesa bamalayika ba Katonda omulamu batandika okubulookinga emitawaana gye gibadde giva mu linnya lya Mukama waffe Yesu bamalayika ba Katonda babulookinge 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 ensibuko y'emitawaana babulookinge ensibuko y'obwavu babulookinge ensibuko y'okulemererwa babulookinge ensibuko y'amabanja babulookinge ensibuko y'okubonaabona in the mighty name of Jesus. Kabaka wabakabaka oyogera mu Yesaya nti ndizibukula ensuula ez'omukisa Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nsaba mu linnya lya Yesu nga saavisi olwaleregwa wabeerewo omukazi gw'ozibukulira ensuula ez'omukisa wabeerewo omusajja gw'ozibukulira ensuula ez'omukisa wabeerewo omuwala gw'ozibukulira ensuula ez'omukisa wabeerewo omuvubuka gw'ozibukulira ensuula ez'omukisa saba Katonda azibukule saba Katonda azibukule abooluganda saba Katonda azibukule ensuula ez'obulamu gwabadde n'ekirwadde mu ndoomo abadde n'emitawaana ng'amaze okubulookinga twagala ate wabeerewo ekizibukulwa Mukama azibukule omusaayi azibukule ensuula ez'omusaayi omulamu azibukule ensuula ez'omusaayi omulungi azibukule ensuula ez'omusaayi omulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu wabeerewo obujulizi sabira ddala sabira ddala sabira ddala sabira ddala omukisa ogwo oguzibukuddwa gusabe mu linnya lya Yesu azibukule ebituli eby'eggulu Mukama azibukule ebituli eby'eggulu azibukule ebituli eby'eggulu Bayibuli egamba nti bwe tuwaayo ebimu by'ekkumi n'ebiweebwayo byaffe mu ggwanika ennyumba ya Mukama n'ebeeramu emmere tulabe oba taggulewo ebituli by'omu ggulu n'azibukula ebituli eby'omu ggulu ne wataba omukisa gwatuwadde nabbanga otusobola kugugiisa kitange gwenyimira mu maaso nga mpeereza bulijjo kati ndeeta mu maaso g'Omukama nge taata abasajja n'abakazi Mukama abalokole n'abatali balokole abawaddeyo sente tulinyuwinga endagaano ya satellite Mukama nge taata abawaddeyo ebimu byabwe by'ekkumi abawaddeyo ebiweebwayo ate nga bakyawaayo twagenza okumala okukola accountability nga tuyisiza mu mitwalo 4 weewaawo twabadde tunaba kuweza 5 naye Mukama nge taata eri abakeredde ku ekyo ng'agamba obanga zibadde tezinnawera kati nezange nzitwalayo mu linnya lya Yesu taata zibukula emikisa taata zibukula emikisa taata zibukula emikisa zibukula emikisa Mukama nge taata zibukula Mukama nge taata enzigi z'emikisa Mukama taata kabaka wabakabaka zibukula Mukama nge taata ensulo z'obulamu Mukama zibukula Mukama nge taata ensulo z'obujulizi taata eri abakazi Mukama eri abawala taata eri abavubuka eri abasajja Mukama abali okumpi n'abali ewala abawaayo nga baagala soloti esigale ng'eri ku satellite
abawayo mukama ngetata nga bakuuma bukumi bwesigwa nga bagamba nti ffe tuteekwa okuwayo ebimu byaffe by'ekumi ababitwala ku akawunti abawayo mukama ebiweebwayo abawayo obuwagizi obw'enjawulo mukama ne tutambuza obuweereza buno ne butuuka ku bali mu makomera nga tebuliko obukwakulizo ne butuuka ku bali mu malwaliro nga tebuliko obukwakulizo kabaka w'abakabaka sumulwa omukisa mukama ngetata ensawo z'abantu abo abawayo mukama ngetata toziganyanga okukalira mukama nga bazimba obwakabaka bwo bazimbire mukama ngetata nga bazimba obwakabaka bwo bazimbire amayumba abali mu mizigo mukama nga bazimba obwakabaka bwo bazimbire bizinesi zaabwe tata abakozesebwa obukozesebwa nga bazimba obwakabaka bwo gaziye bizinesi zaabwe mukama abakola naye nga bizinesi zaabwe zikyali ku small scale mukama naye mu butono bwabwe mukama babadde beesigwa mu butono bwabwe tata babadde beesigwa kyenva nkusaba mukama ngetata obazimbire mukama ngetata bizinesi ennene kabaka bizinesi ez'amaanyi mukama obateekeko feva obagatteko basapulaya obateekeko feva obagatteko baclients obagatteko feva obateekeko bakasitoma mu linnya lya mukama ffe Yesu abasapulayinga bye bafuna mukama ngetata bitambulenga birungi buli kimu kibeere kirungi buli kye bassaako emikono bano abatuyambyeko mukama okugonza omulimu ogw'enjiri naawe gonza ebyabwe abatuyambyeko kabaka w'abakabaka okugonza omulimu ogw'enjiri taata naawe gonza ebyabwe ndabye mukama ngetata nga baweereza sente okuva ebusoga ndabye kabaka w'abakabaka nga basinzira embale soroti tororo nga basinzira mu east mu north n'amenya wa n'alekawa nga basinzira mu western mukama ndabye kabaka w'abakabaka nga basinzira mu central wano mukama ngetata ngolaba batadde mu Centenary Bank ngolaba batadde mukama nga batadde kwa account house of prayer mu Centenary Bank nga batadde kwa account house of prayer mu Abasa Bank nga batadde kwa account house of prayer eya dollar mu Abasa Bank kwebaza mukama ngetata webale kukwata ku mitima gyabwe kyenva nsaba mukama ngetata nga bwe nabasabidde mukama era nga bwe mbasabira nga bawulira oba nga tebawulira omukisa oguli mu Filipi 4:19 kabaka w'abakabaka ngubasabira mukama katonda nge gwempeereza obagabire mukama ngetata mu bugagga bwo bwonna obuli mu Kristo Yesu mu kitiibwa kyo kyonna ekiri mu Kristo Yesu kabaka w'abakabaka abakuta emitwalo ne bawaayo obafuule babiliyoneya obafule ba trillionaire mukama ngetata abaziwaddeyo mu za Uganda ozibawe nga zimunazebweru abaziwaddeyo mu zebweru mukama ozibawe mukama ngetata ngoziweza buweza mukama ngetata abantu bave mu byamufuna mpola ekigambo kino nga kiri waggulu ddala ku satellite mukama nabo mukama ngetata obayimuse mukama above every curse obayimuse mukama above every poverty obayimuse mukama above every reproach obayimuse mukama above rumor mongers mukama mu linnya lya mukama ffe Yesu obayimuse mukama ngetata obateeke waggulu w'abalogo obateeke waggulu talo wateeke waggulu w'obusuko obateeke waggulu w'emmandwa zonna mu linnya lya mukama ffe Yesu obasukulumye kabaka w'abakabaka obasukulumye mukama ngetata mbalangiryako omukisa katonda omulama gule w'enzigi olowooza nti owaddeyo kitono mu katonda tewaliyo kitono olowooza nti owaddeyo katono mu katonda tewaliyo katono nsaba katonda omulamu abawo ebyamagero abawo omukisa enjiri eno ng'egenda ku DSTV bulungi nnyo nga terimu wadde akatagalatagala ng'ebeera ku GoTV bulungi nnyo nga terimu wadde akatagalatagala mu linnya lya mukama ffe Yesu tulangirira ekisa kya katonda nammwe ebyamwe bireme okutagala nga clean picture bw'ebeera nammwe ekifaananyi kyammwe kibeere kirungi mu bantu ne mu maaso ga katonda wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu wabeerewo obujulizi kabaka w'abakabaka wabeerewo obujulizi taata omulungi yita obujulizi naffe tulina obujulizi erudde eno abange tulina obujulizi oluvannyuma lw'okulaba ng'ekibadde ng'ekinene mu kaseera bwe kati mu sizoni bweti omuntu nga yeetaaga emitwalo 5 egya dola nga girabika kizibu naye mukama atuwadde obujulizi kati tulangira obujulizi mu mayumba gammwe yita obujulizi mu nnyumba yo oyinza okuba totuwadde sente naye otuyinako omutima omulungi oyinza okuba totuwadde sente naye otusabire essaala oyinza okuba totuwadde sente naye obeereyo
noyimuse emikono nemukusaba nemukusiiba obeera wamu naffe Katonda omulamu akuleetera obujulizi yaniriza obujulizi mu nnyumba yo yaniriza obujulizi mu nnyumba yo yaniriza obujulizi mu nnyumba yo yaniriza obujulizi mu mulamu bwo yaniriza obujulizi mu zadde lyo yaniriza obujulizi mu relationship yo yaniriza obujulizi mu makaago yaniriza obujulizi bwa Mukama bwanirize mu linnya lya Mukama ffe Yesu yaniriza obujulizi yaniriza obujulizi yaniriza obujulizi yaniriza obujulizi yaniriza obujulizi labanga nawe ekibadde mu nnyumba yo kikolebwako obanga ekibadde mu nnyumba ya Mukama kikoleddwako n'ekibadde mu nnyumba yo kikolebweko laba ekibadde mu nnyumba yaffe nga kikoleddwako n'ekibadde mu nnyumba yo kikolebweko nangira omukisa gwa Mukama nangira omukisa ogwo ogusuukundiddwa omukisa ogwo ogukatiddwa omukisa ogwo ogw'omuyiika gwegatte n'obulamu bwammwe omukisa mu linnya lya Yesu ogulondoola omukisa mu linnya lya Yesu ogugoberera omukisa mu linnya lya Yesu ogutambula naawe abamu Katonda akindaga wabaddeyo ssente nga tukuŋŋaanya ssente eza satellite ng'oyagala eddoboozi lya Mukama libeere nga liwulirwa okuviira ddala waggulu eyo nsaba naawe mu linnya lya Mukama ffe Yesu bakama abo babeere nga bakuwulira bulungi bakuwulire bulungi bakwongeze emisaala bakuwe benefits mu linnya lya Mukama ffe Yesu omwami wabeere ng'akuwulira bulungi akugulire emmotoka empya akuzimbire ennyumba akuwe ekyapa akukuba embaga badde tennabakubaawo nangirira ebyamagero ebingi ebitegululwa olw'okuyimira mulimu gwa Katonda nangirira gwe awaddeyo ssente owaddeyo oyagala eddoboozi lya Mukama libeere ku satellite Katonda nga bw'ali omulamu bulijjo olindirira omusajja omulungi omusajja ow'amagezi omusajja akusinga amagezi kubanga omusajja ateekwa okuba nga akusinga amagezi ng'ate wadde naawe okulaakulanye ennyo naye weetaaga oyo gw'oyambako obuyambi Katonda nsaba mukuwe mu linnya lya Yesu nsaba mukuwe abamuwaddeyo ensimbi nga muli eyo wala muzitute mu banka akawunti ze twabalaga nsaba Katonda abakole bulungi abazaaza abaana abalungi abaana be muyina nabo abawa amagezi abaana be muyina Mukama abatemere ekkubo abaana bagende masomero gye mutaasobola genda abaana babeere balivu abaana baweereze Katonda nangira mu linnya lya Mukama ffe Yesu projekiti zammwe zonna ze mulina abazimba ebizimbe by'abapangisa abazimba hotels abazimba apartments abazimba ng'ozimba yammwe yo ya famire Katonda nga bali omulamu abagabirire ennyumba ezibadde zayimirira zitandika okudduka kampuni ezibadde zagamba nti lindako kati zikuyite emirimu gyo gisumulwe mu linnya lya Mukama ffe Yesu nangirya nga bwe tuli mu kusasulya mu ddoola Katonda akole ebyekisa buli ali mu saavisi eno Katonda akwase ku ddoola buli ali mu saavisi eno Katonda akwase ku pounds buli ali mu saavisi eno Katonda akwase ku euros buli ali mu saavisi eno akawunti yeetoola obulamu mu linnya lya Mukama ffe Yesu weebale kabaka w'abakabaka webale Katonda w'ekisa webale Katonda w'amaanyi webale Katonda nannyini salt Mukama webale nannyini salt media taata webale kabaka w'abakabaka siffe ayi Mukama naye gwe nannyini salt taata emirimu gyo gye gitambulizibwako abantu bo be bawonerako abantu bo be batoolerako amagezi abantu bo batoolerako omukisa abantu bo batoolerako obujulizi Mukama nge taata kyenva nkusaba taata buli ateeka ettaffaali ku mulimu guno taata oteeka ettaffaali ku bulamu bwe buli ateeka ettaffaali ku mulimu guno kabaka w'abakabaka omuyimuse Mukama omusukulumye taata omuwa okuganja omuwa obuwanguzi omuwa obujulizi Mukama buli ateeka ettaffaali ku mulimu guno Mukama erya buli ngeri kabaka w'abakabaka omuwa omukisa Mukama nge taata nga bwe wasuubiza mu lubereberye essula ey'ekumi nti abanaasabiranga Ibulayimu omukisa onoobawanga omukisa n'abo abanaakolimiranga Ibulayimu onoobakolimiranga Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nyimirira n'omutima omwanjulukufu omutima omwerufu mu maaso go okimanyi nga sirimbangako sibeerangako nabbi wa bulimba naye w'omukisa Mukama nge taata abatuwadde omukisa mu buweereza buno gwe kabaka w'abakabaka gw'oba ohandolinga abatukolimira gw'oba ohandolinga abatuwaayiriza gw'oba ohandolinga abatulwanyisa gw'oba ohandolinga abatuwogerera gw'oba ohandolinga abatusiga enziro kabaka w'abakabaka Bayibuli etugamba mu Zabbuli 9:4 nti okuwoolera eggwanga kubeera kukwo Mukama nge taata ekyo twaki
kikukwasa bali bagala tubuzabuza bali bagala tujja kumulamwa naye mukama nge tata tuli banywevu mukama nge tata era okolobonera obuteganika ani yakirabanga mu nnaku 12 13 14 ng'emitwalo n'emitwalo gikuŋŋaanyiza sente abantu nga bawaddeyo mukama milioni 15 nga ziwera kabaka wabakabaka kabonero mukama nge tata akateganika kyenva nkusaba mukama n'oyo atusabira obusabize Saara ali wala ate embeera tennatereera omugonnomoleka ebyamagero omuwa obujulizi mukama nge tata obabeere n'omukisa mukama babeere n'omukisa kumakya nga bafuluma babeere n'omukisa mukama emirimu gyonna gye bakola abafulumya pikipiki abafulumya taxi abazirinya nga bagenda kukola bonna mukama gye bagenda mu kibuga ne mu kyalo babeerenga n'omukisa mukama nge tata wabeerewo obujulizi mukama ngutegululira ddala omukisa ngutegulula obujulizi mbulangirira wabeerewo omukisa n'obujulizi ebiteeganika mukama mu kibuga ne mu kyalo abali eyo mu mawanga obawo omukisa mukama babeere banjawulo ne mu bye bakola babeere banjawulo ne mu bye bakwatako ebirooto byabwe mukama obituukirize oleeta abayamba ebirooto kubanga nabo bayambye ekirooto kyo oleeta abayamba ebirooto mukama bayambye ekirooto kyo wantikka obayambe mukama nge taata obawa abayamba ebirooto byabwe mu linnya lya mukama ffe Yesu nangirya Katonda akuwa omukisa ku makyanga ofuluma awo mukaseera ako konna kebayita aka break time mukaseera ak'emisana mukaseera ak'akawungeezi mukaseera ak'olweggulo ng'osimbula ng'oddayo ewaka ogendenga ne Katonda oyingire mu nnyumba yo ne Katonda weebake ne Katonda bukye ku makya ofulume ne Katonda omwezi guno ngukukwasa Katonda akuweeremu amagezi akuweeremu omukisa akwambaze ekitiibwa kye akugulirewo enzigi akuteekeko entiisa ye agaziye ensalo zo akuweeyo emikwano gy'obadde tolina emikwano egize nga sikufiiriza emikwano egize okugattako awakane na buli awakana naawe alwane na buli alwana naawe awa omukisa abakuwa omukisa akolimira abakukolimira mu linnya lya mukama ffe Yesu nangirya mu linnya lya Yesu ennaku zino zonna zibeere za bujulizi sande esooka mu Sebutemba ya bujulizi sande ey'okubiri mu Sebutemba ya bujulizi sande ey'okusatu mu Sebutemba ya bujulizi sande ey'okuna mu Sebutemba ya bujulizi mu linnya lya mukama ffe Yesu tuveemu mu Sebutemba ng'eggwanga lirina we lituuse tuveemu mu Sebutemba nga disitulikiti zina we zituuse tuveemu mu Sebutemba nga bizinesi zina we zituuse aba ofiisi nga muliko we mutuuse ba professionals nga muliko we mutuuse obujulizi nga bwekuŋŋaanyiza tumaleko omwaka nga mukama atwerabiza ebiseera bya COVID-19 nga abitwerabiza mu linnya lya mukama ffe Yesu gamba amiina gamba nkitwala gamba amiina gamba nkitwala gamba amiina gamba nkitwala ebirooto byo byonna ebya 2020 Katonda abituukirize tugenda okuyingira 2021 nga oli mu bonasi mu linnya lya Yesu Katonda nga bali omulamu omwaka gwe bagamba nti mufu nyimiranga omusajja wa Katonda okwogera nti Katonda nga bali omulamu n'omwaka mulamu Katonda nga bali omulamu nga naawe oli mulamu n'ebirooto byo bye wawandiika Katonda abituukirize mu linnya lya Yesu abituukirize gwendabye nga atuukiriza mu kaseera bwe kati nanyamba nendabanga kino ekintu akikozeeko abituukirize ebibyo mu linnya lya mukama ffe Yesu weebale kabaka w'abakabaka weebale nannyini kisa weebale nannyini kitiibwa weebale nannyini maanyi weebale nannyini buyinza obutayogerekeka oweebwe ekitiibwa abakazi bonna oweebwe ekitiibwa abasajja bonna oweebwe ekitiibwa abayuuthi bonna oweebwe ekitiibwa abawala bonna mu linnya lya mukama ffe Yesu wabeerewo obujulizi obuteegaanika weebale taata weebale mukama weebale kamala byonna weebale nantameggwa weebale yabamba eggulu n'ensi abatali mpagi weebale mukama atwawukanya n'ebizibu mu linnya lya mukama ffe Yesu n'otugatta n'obujulizi erinnya lya mukama ffe Yesu lyebazibwe gamba amiina emusa emikono gyo tusabe essaala ya mukama ffe kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje byoyagala bikolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu otuwe leero emmere yaffe ya leero otusonyiwe ebibi byaffe nga bwe tusonyiwa bwe tukola obubi tolutwala mu kukemebwa naye tulukole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina taata obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bitwale taata obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bitwale yawe obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bitwale yawe obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bitwale mu linnya lya mukama ffe Yesu weebale taata affe omulungi
webale nanyini kisa wegulumize kabaka wabakabaka osinzibwe otenderezebwe mukama wange taata era otuwa omukisa ogwaffe gwa kusinza gwa kutendereza gwa kusukulumya amawanga gonna taata nga tulinda omukisa oguva gy'oli n'enkomerero y'obulamu bwaffe ebeere ennungi ebeere yakusikira bulamu butagwawo agamba nti njagala kulokoka naawe agamba njagala kunyweza natti y'obulokozi bwange ddamu ebigambo bino nga bwe twakkaanya nti buli tubyogera tuba n'eddala litunywezeza gamba nti ayi Yesu olunaku lwa leero wakati mu kisiibo kino nkwegayiridde onzikirize nange mbeere mwana era neegatte ku basika ab'obwakabaka bwa Katonda nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange nti ndokose ebibi byonna bye nakola bye bankozesa bye mbadde nkoze endagaano embi okuviira ddala ku Adamu okutuuka olwaleero ne bye nandikoze mu future mbyenenyeza kwegaridde Mukama onsembereze ddala mbeere mwana mu nnyumba era njatula n'akamwa kange nti ndokose Katonda omulamu nkwegayiridde sangula amannya gange ogajje mu bitabo bya Geyeena gajje mu kubonaabona gajje mu bwavu gajje mu kulemererwa gajje mu kufanga ndi muto mu linnya lya Yesu gawandiike mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo gawandiike mu kitabo ky'omukisa ogutalina buyinike gawandiike mu kuwangula gawandiike mu kuwangaala weebale Mukama wange Yesu okunnaaza n'omusaayi gwo nange nenzikirizibwa okufuuka omwana mu maaso ga Katonda omulamu amen oli mulokole olokose era nywera tambulira mu Mukama waffe si ku Mukama waffe tambulira mu Mukama waffe abantu bangi twalabye batambulidde ku ye bamutadde bakwataganye n'ebirala gwe beera munda era omukisa teyagamba nti gwaba bamuliko yagamba gwaba bali mu ye ne babali babafudde balibeera balamu abafu abafiira mu Mukama waffe bakubeera balamu nate nolwekyo gwalokose naawe anywezeza obulokozi bwo beera mumu Mukama waffe okay kwata amafuta go twagambye nti mu biseera ebyokusaba n'okusiiba buli lunaku lwa anointinga bwe tubeera mu kisiibo every day is a day of anointing kwata amafuta go kwata vision book yo kwata ekisumuluzo kwa ebisumuluzo byo byonna kwata ebintu ebikuŋŋaanye wamu mane paasi wallet yo ebintu biteeke mu maaso ga Mukama taata amafuta abaana bo ge bakutte nga wayo gy'oli gapakiremu amaanyi go yonna ku bugazi bw'ensi eno gye bali buli agateeka mu bwenyi bwe buli agateeka mu bizinesi ye buli agafuluma nga ageesiize agenda alaba omukisa bayibuli etugamba tetuganyanga obwenyi bwaffe okukalako amafuta Katonda w'ekisa ekingi mu biseera bino nga ebizimbe bisinzibwamu bikyali biggale taata buli omu waali alina amafuta ge nga Yakobo bwe yatambula n'amafuta n'abaako bwe yeebaka ku jjinja n'aloota amadaala g'abamalayika nga balinnya bakka bwe yazuukuka awataali pasita yenna Yakobo n'akwata eccupa y'amafuta ate nga teyali pasita n'agifuka ku jjinja bye yalangirira byonna byatuukirira ne bano Mukama wange taata bye baali balima tebateeka kuba na mafuta mbu kubanga si bapasita Mukama wange taata bagoberera layini ya Yakobo kyenva nkusaba Mukama wange taata nga bwe wakozesa amafuta ga Yakobo bw'oba okozesa amafuta g'abaana bo bonna abagaguze era abagakutte galeete enjawulo mu linnya lya Mukama waffe Yesu kitange nsabira buli bisumuluzo nsabira vision book nsabira plani z'amayumba nsabira ebitabo byabwe ebyetaago byabwe plani zaabwe buli kimu kyonna taata buli kye bakutte okirabisa omukisa nabo bennyini obafuula omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu kitange waŋŋamba nti bugingo tolekangayo saala nga tosabire bantu favor kyenva mbasabira favor extraordinary favor the favor that attracts miracles like a magnet irresistible favor the favor that none of our enemies none of our adversaries can be able to contradict or resist in the mighty name of Jesus Katonda akuwe favor eyo nga boyogera tuwali addamu kwogera nkikulangiriddeko mu linnya lya Yesu nkuyitira omukisa oguva mu nsonda zonna ogw'omu masekati oguva eri kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu gwegatera obulamu bwo
Katonda gulewo enzigi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kuyitira omukisa okuva eri Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, omukisa ogugaggawaza, omukisa ogutaliiko buyinike, gutwale mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda abeera omulamu wangamba nti bujingo abantu bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba Katonda akufuula akalango. Nsaba Katonda omulamu akufuula akalango. Ababadde bakulaba ng'osaba, bakulira ng'osaba, bakulaba ng'ojjumbira okusaba, Katonda abakufuulire obujulizi nga be bakuweera obujulizi mu linnya lya Yesu. Akufuula akalango Mukama. Kitwale ekyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama abampeera omukisa tunyweze ekisiibo mu kinyweze ennyo. Olwokutaano n'otegeezaako ku munno ssaawa 4 zennyini ez'ekiro ku radio ne ku TV. Programs endala zonna tuzikomyawo ne tutandikirawo okusaba, okusinza, okutendereza, okwebaza paka kukeesa budde. Ne munno mugambeko mbaagala nnyo, mbaagalira ddala. Watu nafuna cupa y'amafuta duka ogigule. Mwebala abeesigwa abakwasa zonna z'okwasiza n'odduka n'otwalayo ekimu ky'ekkumi ku akaunti za House of Prayer n'ebiweebwayo n'owaayo obuwagizi bwonna. Mukama abawo omukisa. Alozi yasi bugingo ge gange. Mukama abakume temuva kusoota.